Endobeso. Ku kyenda mu mukaaga tono 3 Tifama ekintabuli ky'omuziki. Endobeso. Kale ku Beat FM, ekintabuli ky'omuziki ekisinga. Katugendeko mu ndobeso tulabe munnaffe ono ye agamba atya. Hello. Halo sebo. Wangi sebo. Nze bampita mukujja wa Beat FM mu ndobeso, waŋŋambye nkukubireko. Ah, webale kunkubirako taata, kubanga nninamu obuzibu buzibu bwetategeera, njagala oyambemuko. Kakati waliwo omusajja aleeta ebintu ewange, aleeta amatooke, n'aleeta muwogo, n'aleeta lumonde, kozigamba emmere n'amanda. Naye nembuza, nabuuza omukyala nti ebintu ebyo byani, lwaki abireeta wano? Naŋŋamba babimuwa mu kyalo, abindeetera. Kati bwe nabuulirizaako naye era nembuuliriza, naye baŋŋamba mu paaka gyakola mbu ebintu ate ababireete wa mukazi we yebagamba. Kati wagenda mu paaka gyakolera? Eh, mu paaka gyakolera, nembuuza ne baŋŋamba bwe batyo, mbu ababireete wa mukazi we. Kati nze ne bintabula. Omukazi aŋŋamba babimuwawa, ate yaŋŋamba, ate information okusinga gyenfuna, baŋŋamba nti ate abagamba mbu abitute wa mukazi we. Tesimanyi oba mukazi wange ate ye mukazi we. Kakati ye omusajja amannya wagategeera? Eh, amannya ge yayisaaka. Kakati gwe eno enamba gyompadde yaani? Ya mukyala wange eyo gyenkuweereza. Ok, kale beerako kusimu, tovaako. Kale, neyanziza. Bwe nkuyita okwogera naye, oyogere naye. Kale. Eh. Okwogera naye. The number you dialed is incorrect. The number you dialed is incorrect. The number you dialed is incorrect. Ee. Shia, twala eri. Hello? Hello? Halo, halo. Yes? Gyebale. Ale nawe gyebale. Nze Isaaka. Oli otya? Mbadde manyi tontegedde. Eyo ekirowoozo kyo kimbula. Oba tugende mu loogi kikati? Ez'ennansana ze zisinga okunyuma. Eh? Ez'ennansana ze zisinga okunyuma. Okakasa? Kati gwe olwokuba gyobeera kati oyagala nze bankwatireeyo bantwale emisinde? Ate ng'ani akukwatako? Omwami wo. Ah, naawe ekyo naamala gakuyita bwentyo. Eh, Ah, ah. Aliwa? Gakuyita bwolwo, gye yazingira yamanyiyo. Eh? Yazingira yamanyiyo. Naye olowooza nkuwulira? Tompulira? Gye yazungira amanyiyo? Eh, amanyiyo gye yazungira. Tomuliiko? Simuliiko, akola bye, nkola byange. Kati bali yagala tugendewa? Sijja kulimba, sente nina ntono. Oli mutiitiizi. Kyova kyova nkugambye ojje newaffe enansana. Ez'enansana za mmeka? N'ogumu ekitundu okufuna, oba oli mu bargaining mulungi, n'omutwalo. Eh, nezo omutwalo gyeziri? Eh, gwe Nansana mulaba edduka, golooza lwaki ffe tubeerayo? Kati ntuuke nzije saa mmeka? Ojja kiro nnyo. Omuntu ayinza otugwako, tojja kiro nnyo. Eh, Jangu nga bukyali kyaliko 12 awo. Kati Obeemu. Kati olwo gira onoonyako awalungi. Ngira nnoonye oba nakuntuza katebe. Ah. Omanyi saagala nze kikolagana na byakunkookoona. Kati ogira onoonya awalungi. Ah, okay, naye luli gye twalimu yali ya mutwalo, naye yali nnungi. Eh? Ah, okay, kaakati naye eri gye twalimu yali ya mutwalo, naye maama akatanda kaali kakaaba kwishu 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 kwishu, kamalako emirembe. Eh. Nga nali nga avuganya nako. Nanti kati nze ndowooza nali mpunze, saakawulira. Nze kammalako emirembe gali kali nali ng'avuganya nako kwichu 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 kwichu. Akatanda owaaye ate obuzibu bwe buli bw'okunoonya endala ey'omutwalo n'agezesa nti obutanda bannaye bukwichu kwichu kwichu bunyiiza. Owaaye wanje oyogera ne Mukunja ku Beat FM bawo kwali akuwulira oli mukwemujunamuna wa takisi lya Nansana, where are you? Sleeping. Sleeping? Sleeping. At this time? Not available. Kati obadde oyagala tegeeza ki nti obutanda bwe Nansana bukaaba? Bagamba. Naye simanyi lwaki bukaaba. Nakachwa. Nje. Endobeso ogiwulidde. Obulungi ennyo. Kati akatanda ako kaali kakaabira ki? Kaali kakaddiye naye ng'ate ebikolwa ebyali bikakolebwako nga abantu bano baleka baali banene nga tekasobola kubawanirira. Nga kamenyeka. Enkuba eyiisa okufa obufuna ku bulamu bw'okulaba kwendi. Omukyala oyo nga akaabizza akatanda. Akatanda kaali keekyusa nnyo. Eyo tebadde ambulensi naye ye Nansana kwiku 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 obutanda obwo. Ebadde ambulensi ndowooza. Naye bane Mukunja oli musajja nsenga Nakachwa. Wangi mutabani. Abasezi tebaba bangu. Wange. Amannya nze Haji Kasuli Rashidi nga mbeera Kabowa. Musajja wattu ali ku ttabu. Gwesinze okusaasira kubanga omukyala kati alabika nti azannya gwa nsimbi. Tolowooza nti ayagala oyo yekka. Kati ne loogi zonna zonna agenda azimanya n'obutanda nga bwe bukaaba. Kati anaatera nga agendawo kumala zirambula. Nze mpulidde nga ambulensi. Omusajja anoonye mukyala mulala. Hajati wuuno nze nsigadde ne Haji Kasule. Muvu waffe. Wamma Hajati towulidde nga ambulensi? Njiwulidde ekikulu ekinnumya ennyo kimu. Nti omusajja akuleka ewaka n'agenda akole. N'aleeta akasente mulye. Ate gwe n'otandika kwetunda. Abaana abawala mukomye emyetundo mujja kudiba. Mubulweko we musula. Sigadde ne Hajati Namponye e Kabowa. Emyetundo. Mami Katrina Nekitende Sylvia. Olemwa omukazi akaabiza akatanda uchu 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 uchu. Naye mukwano oyo ow'emmotoka yamutwala dda. Tokyalina kyoza mukwano ayinza n'okuba nga si ye yekka. Mami Katrina Nekitende Sylvia. Banaye musajja wattu. Kawaddemu dda amazzi go baaganaaba dda. Isaac yali atuuse mu bwengula taba teyasobola kuwulira katanda we kakaaba. N'abakazi. Ono amalinda ekawuku. Naye wali owuliddeko Nakachwa akatanda ako we kakaaba? Akabanko. Anti kati ffe akabanko mpaso. Onanaagira gye. Twakasiranko ku ssomero. Kaakati ate eyo tekaali tekalina kkaabiro. Katusula ku biti. Nakachwa. Wangi. Kabbo ka muwala. Agenda kajjudde kakomawo kajjudde. Ofumbiddwa omusajja. Yafiirwa mukyala we. Ogutali musango. Ebifaananyi bya mukyala we ozze mu maka weebiri mu nnyumba. Ogibeeramu. Ate kati ebifaananyi bindyako ki? Nga biri mu nnyumba awo abipakinze nga bali mu mukwano batuddeko wansi birya kwegamba nga kikulaga nti bali mu mukwano ogw'ekimmemmette naye omugenzi nassa ogw'enkomerero. Kaakati ate sigwa ddalu. Nange bwe neekubya ebyange nga mbiteeka kuba nze mba nze nsikira. Kyeweekubya ky'oggyawo ekyoli ky'oteekawo ekiki. Nteekawo wonna ne wajjula ffenna ne tubeera omwo ate lwaki mba mmuggyawo? Ye totya nti omuzimu guyinza okulumba. Ate nze nga gunnanga ki? Nasanga gwagenda. Kuyingira mu nnyumba nga ebifaananyi mwebiri. Nange mpaatiikawo byange. Eddiiro ne lijjula. Nomubeera nga bali mu museum. Batunakola nti oluyaliwo. Siriyo sitya. Kale nfumbira ddala sinzaako lwaki mba nvawo olw'ebifaananyi. Obeerawo n'ofumba? Mbeerawo obulungi n'ekifaananyi mbikuntende. Ono mukyala kikonyoga enkambo. Mwami Maka nze bwe mbeera nze ne nsanga ebifaananyi by'oyo omukyala nga mujja wange ng'ate yafa. Nze ntandika okwekubya ebyange ng'ebibye mbisembye emabega nga ebyange mbisoosa mu maaso. Ofa ki n'omuzimu? Ate Mukunja ebifaananyi by'omugenzi babikoze eki? Nze mbirekamu mu ddiiro, oyinza okusanga omusajja memories ze ng'omukyala we yali amwagala nnyo. He, mbirekamu. Ate nze nyinza n'obutateekamu byange. Oteekamu munnange. Wangi? Mama nsooka Nateete. Ate nze mba nafumbirwa bifaananyi, nze biba binkwatirako wa, nze njagala musajja wange, nzijawo kimu ku kimu. Mukunja, nze maama Jjako ekiteredde. Nze nalabako omukyala omu ng'akaaba olw'ebifaananyi bye yasanga mu ddiiro, mbu kubanga lwaki omusajja tabijjaawo. Naye nze nzirira nti ebifaananyi ne mbikolako obuggya, kyemba nkola nange neekubya byange ne mbiteekawo. Mwebale kuweereza. Ogenda okukeera ku makya ng'omuzimu gwabijjeemu.